Okay, baaniriza kuona te uli mje sinzo kubira ngate agoberera Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, UAE, Iraq. Nyogero kubira ngate babuzi wako au naona kudungu kansuire uli chimishitambula bulonyi nyoma idadi sana. Saidi eyo abana ba house manager aziba kadama ne basse kadama bala bila ku ground mugwanga Uganda na mwembagala nyoma bale nyo kubalanga mugoberera bala bila mu America yo mambuka ne yo maserengeta nyogero kubira ngate na mwembaniriza ko ani Saidi wali Europe fan pre jige manya eranga bwe nabasubiza nti wono ojo kusanganga maulire anga bwe gatambula mu gwanga Uganda ne bwe gwanga yina yina subscribing bo bangu baleto na kubera ngate ochikola ko ka notification bell akakulu nyo kakone ko kaje kubera ngate ka ku alertinga buli wena bande se video jo kubera ngate ofuna a notification tuli kunsonga za binde ba omchala amanyikidwa nga rape wa mune mujawe ompya amanyikidwa nga Catherine kusasira ebya amabyongedo kubera ngate bivayo eranga omwami binde ba aziza omuliro awereza omuliro era ngomuliro guno aguyisiza mu tabani wa Catherine kusasira katabinga ina atula butuze awoge nakubera ngate obyeulira ko nesonga endala nyingi nyo era still kunsonga za bindeba abogende ebigambo banji nyo so tula butuze kalira bina bino gena kubera ngate obirabako ate unaba kunje eyo wa bindeba songa za Eddie Kenzo nazo okumwa kwa presidential advisor ate nazo zicha kutte once ne wagura kitu muzikiriza nembera ngate mbatira obusa bibuno then oluvanyuma nkumona maulire amala manji nyote mvao you see yeah manyo muntu yebo ogamba naye woyoge I mean if you speak to someone and someone doesn't understand uchitegera junior nganze ngo muntu ngena vayo no busungu bonje to protect my family no matter what uchitegera I was there once with her and I've been there you know even but if you cannot stand on her own and act like someone who wanna do something, Ochitegele Junior, to me I can come dang in you know now the regardless at the moment in never cut ngaying omuntu tena cha losing. But me, I have a family to protect. Kati gwinga gwinga mutabani we nyambo mukubira simu astopinge nonsense. Ndamukubira ko kati banaye kati sima ina kumanya but you're right to protect your family. The other day, Namukovide Siminamagam, what the fuck is going on? This mess and blah, blah, blah. You know? I mean, it's like, oh, it's out of my control. You know, we can let it go. To let it go. Junior, in this way? I will give her a call. Junior, Kathy failed to do something because nange ngena kutanga kumdestroying in any way. Semusajja agenda kaleba ndabira balyekeyo bagambe ekinyonyi kiri ku luzi mawe kyambadde ensimbi mukwano ensimbi n'obutiiti mukwano kyuka nondeeba wafumbirwa bindeeba kati buli wodda bikulaba wabula byo bikuleeba ii bannange bindeeba kati bikuleeba yizeka mu yizego mama yankuba busu mama namufuna ku sipidi era yagenda ku sipidi obukazi obutono obulimu ekyama ye enyama ensava munnage big size nga nyama ensava bannange kati oba ngenda kukuwolerezanga naye ka nkusabire nkuwereza akayimba kano abali emikwano maama kati balabe bage eryali essanyu mukwano kati maziga gokkamu bannange
Babe. Hey, wabula bananga baba sajja abamu abache yononire. Omusajja ne mugende okukuwa. No malirizanga abamu ita babe balala. Chiruma. Cho chiruma. Yakuletera akaloso okuva mu America. Na akuletera akagato okw'omukolo okuva e California mu Los Angeles. Mukwano abasajja bali fane. Abasajja bali fane mwana wange. Aina gwajja okushwera nga tamuwadde yadde akagato yadde akaloosa. Kati gwe wefuire kaloosa. Batawadde kaloosa. Bali eri babebisa, baswitiza. Bebo! Ate mukamira wakati. Katika nkubulira ebigambo bino mwana ngo musajja yena bwabeera wa competition tewetekanga ku pressure. Siye musajja asembyeyo, siye musajja asoose, mwana wange siye musajja asoose. Omukyala yayimba naga wanditudde Maria mama teyatulayo. Ate nono nayimba Maria bagambe kati mwena abaduyi mawe temulina kyakola mama katalina abagambye kyono gwaloze mu bangi yasingayo babi era mwababadde bamwogerako salwa ye bakozesa katika mulagelove beb abennugumwe abayimbi babiri ono yayimba Maria bagambe abaduyi olina ayimba wanditudde Maria n'okuza abaana bo eyayimba Maria tuula okuza abaana bo teyabeerayo ono yanyweza Maria owookubiri Maria bagambe n'atugamba nti katika atulagera kamulagera avu abennugu mwetuge maama olala bw'ofuna omusajja totimba mutimbe nga mwetimbye baabowa munnange kati nesempebwe ya mudu sana yeba mumu bakoda. Hey. Ono omusajja ategeera oba alina mazi mu mutwe. Bindeba owa reipi otegeera oba olina masira mu bwongo. Obusiru wayonka buyonke oba nnyoko olubuto yalufunira mu toileti. Mama oba arepinga murepinge, oba watoloka mu kondom. Bakuzalira mu kiralo kya ntenga Yesu, oba nga bakubire mulerwa ye yakuzalisa mama wo. Nakunyigisa eddagala bye bayita kakunguru. Kubanga tolina magezi. You stupid, Bindeba. Olinga na amazi. Alisi na kakande, wewale kuyonsa. Edimisaya, somesa. Junior, nzenganze ngo muntu ngena vayo no busungu bonje. To protect my family, no matter what. Ochitegera, I was there once with her. And I've been there, you know, even to a divan to a kuru. But if you cannot stand on her own and act like someone who wanna do something, Ochitegera Junior, to me, I can come. Nange ni nyo na wole chumu. Ochitegera. Regardless, at the moment, nda wakate, nga yingo mundu. Tehena cha losing. But me, I have a family to protect. Gwenga mutabani we nyambo mukubire simu astopinge nonsense eno ndamukubirako kati anaye kate sima ina kumanya ndamukubirako but you're right to protect your family. The other day, namukubide simu namugamba, what the fuck is going on? This mess and blah, blah, blah. You know? I mean, it's like, oh, it's out of my control. You know, we can let it go. To let it go. Junior, in this way,
wabade simanyi na ye. I will give her a call. Una muku ila ukumbacha. Junior, Kathy failed to do something. Because... Nange ngena kutani nika kumudistroyinga. Omwana wa munno. Omuyingi zotia. Mustole. Oba munsonga z'abakulu. Okwata otya essimu n'okubira omwana wa munno omunnyonnyole ebikwata ku maama we. Bindeeba, Junior mutabani wa Catherine Kusaasira yaliyo nga mwekwana. Bindeeba, olina amagezi omwana wa munno omunnyonnyola ki? Era Junior yakupangira maama we olyoko muyingize mu nsonga ez'abakulu. Dwaki temuwa baana ba bannammwe bitiibwa? Dwaki temuwa baana ba bannammwe respect? Bw'obeera ng'osowaganye ne mukulu munno, bw'obeera nga mutta ekyama oba musse ekyama ne mukulu munno, abaana babiyingiriramu wa? Bindeeba, eyo yonna gye wali ozungira ne Catherine Kusaasira, Junior yabirimu. Era okwata otya essimu odisita ogijjawa? Musajja gwe bw'obeera nga mu bwongo bwo temuliimu mazzi, n'okubira omwana wa munno n'otandika okumunnyonnyola ebikwata ku maama we nga ate byakijega nga byakisimu. Bindeeba, inze ndowooza wayita wali olina okukoma. On top of that, mu ngeri emanyiira, Bindeeba, kyali kikukositinga ki bw'obeera ng'obwongo bwo obw'ekijega bwakujjira nti okubire mutabani wa Kathe Junior omunnyonnyole ebikwata ku nnyina? Nze kye ndowooza nti nno, omuntu asengayo okuba omujega tayinza kukikola. Neggwe n'okikola walibadde oyogera naye mu ngeri y'ekitiibwa, n'omugamba nti omanyi Junior maama wo yakozebwa ati ABCD, oba byonna by'oyagala okumugamba naye ng'okulembeza tayito nti maama wo. Dwaki oyogera n'omwana ng'oyogera ku maama we mu ngeri eraga nti no toyina katiba konna komuwa okulembeza Kathe, Kathe ngenda kukola benti Kathe, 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 Kathe? Dwaki tokakulembeza maama wo? Omwana n'amanya nti waakiri kino ekijega kiwa maama wange ekitiibwa. Abakyala mwegendereze abantu be bati bwe mweyambulira oba bwe mwagala. Nze Eddie Mizaya nsobola okuyita omuntu erinnya lye neŋŋamba Angel, Angel, Angel. Naye bwe wabeera nga waliwo omwana nja kukuyita maama gundi nteekewo erinnya ly'omwana wo. Era bwe mbeera nga ndi n'omwana wo sisobola kugamba nti Angel ali luddawa oba Rita ali luddawa, wabula nja kubuuza maama wo ali luddawa. Engeri yonna eraga nti olinamu ak'obuntu, naye gwe n'okulembeza obugwagwa n'okulembeza okumanyira. Bannayuganda, Bindeeba okukwana Catherine Kusaasira oba ng'ayagala Catherine Kusaasira oba bw'abeera nga yeepiica ne Kusaasira, nsibyo tebinkwatako, kubanga Catherine Kusaasira muntu mukulu, Bindeeba muntu mukulu. Bakkaanya bo bokka bokka ng'abantu, naye ekibuuzo kiri kimu: dwaki ensonga zo oziyingizaamu omwana onootera na kubuulira mwana wa munno nga Catherine bwe yakula? Ye ki ky'otoyogedde nti Catherine ngenda kukola kino, ngenda kumukola kino, nyenenenene Catherine, Catherine? Bindeeba, maama w'olubuto bali mufunisa mu disco nga spamu zimwe zaali zitambula,
besi na kuba wasoro ne kuba spamu zineziunga obo obwongo bwo bulimu bubezi mazi omuntu omukulu teyeyisa atyo njagala nkubuulire ssebo bindeeba abantu benda baka abasajja benda enkya neggulo abasajja abafumbo benda enkya neggulo naye ebintu ebyo babikola mu ngeri y'ekitiibwa kubanga oli gw'oba oyendako mufumbo oba gw'osazeewo okwogera naye mufumbo oba gw'oyigombye mufumbo kiki ekyo lwaki omulikoodinga omaze okumulikoodinga ate lwaki ofulumya vidiyo bakuwane nti nno webaka ku sereebu oba nti oyagala sereebu oba nti wayenda ku sereebu obusajja obumu bwetaaga okwambula ne babuyiira amazzi ne babukuba emiggo nga buli bukunya bannange bannayuganda mu nsonyi kano akasajja kafu bindeeba kati minisita anaakusanga ate n'akwegomba n'asalawo yeyambula tenaawo ekyama ng'amaze okukulaba you are out of order oli mulalu you are fool oli stupid olina mazi mutwe tobaliridde bufumbo bwa Catherine baawe agenda kulowooza ki tobaliridde kitiibwa kyakusaasira mikwano gye bagenda kulowooza batya abaana be bakulu bagenda kulowooza batya mikwano gye oba babosi be abamukozesa presidential advisor okukwagala tegubeera musango kuba ne Catherine muntu ate ndi waliwo n'agamba nti nno ono omuyaye kamuweeko oba kamwagale wadde mufumbo ogwo si musango naye omusango guli gumu lwaki olikoodinga munno bannange bannayuganda obusajja bwe muti bungi bulikoodinga abakazi bubakuba ebifaananyi ne bubatiisatiisa bw'otompa ssente ngenda kufulumya ka vidiyo ngenda kufulumya kino kaakati kano akasajja kaakwata kusaasira amaloboozi gonna ge muwulira buli kaamaze Catherine yatuusa Uganda ne kamusaba ssente kye bayita ransom bw'otompa ssente ngenda kutaka vidiyoko Catherine namuddamu zisirira ssente munnange kati kano akasajja ne kalowooza nti Catherine agaanyi ne kata ekifaananyi amini ne kata ka vidiyo ne kata amaloboozi era ne katiisatiisa n'ebirala mbireeta obanga bali mu buliri simanyi naye njagala nkubuulire bindeeba ekyo kigenda okikoze leero ate Catherine kigenda kumuggwako enkya nga kikyakola mawulire naye bw'ogenda kubeera ng'osigadde oli kabizzi mu bantu abakazi bagenda kukutya mukyala wo reipi muwe ku kitiibwa bw'obeera ng'osazeewo olina gy'ogenze n'oyigga n'okwasiza eyo lwaki omukyala oli eyakkiriza n'akwagala ng'ate oli yala tolina ky'olina ovuga uba omukazi lwaki omuswaza lwaki omukulisa pressure nze nno ndowooza baserebulite imwe abakola ku rediyo mupime abantu be mweyambulira kati kasajja kattu kalowooza kusaasira alina ssente empya n'enkadde oba kabaza ennyumba gy'alina gye kaagala omubbako nti bw'otompe ssente simanyi kati ono akere ku makya ayagala emmemba wa paalamenti kana ka anasi kakere ku makya keebake ku minisita bindeeba ebintu bino tebikola mawulire gw'onoobeerawo obubezi kuddama ng'ogenda otuwutira ku minyira
Bandange nze ndi muzadde. Mani che chitegeza. Omukazo kwate simu. Na akubira mutabani wangu wa mwala wangu. Na atandika. Aka kwa edi, ka edi, ka edi, teka mara ako, ka edi, ka liwe kati, ka kula we kati. Omwana wange, obera omu disrespectinze to the maximum. Era nganze, omuzadde. Chiba chinka katako, okunonya engeri gye nkusasulamu, chikumi ku chikumi. Kwecho ky'oba otuusizza ku mwana wange, okumulwaza trauma. Nziramu era njagala nkutegeeza kasajja gwe si gwe okyasoosa okuzina ba celebrity si gwe okyasoosa okwagala abakazi abalina amannya naye olw'okubeera nga yiwa wungu tutu akunkwogedde mu luzungu wungu tutu nti wawunga oje chisasulira. Catherine kusasira. Mama. Okute simu. Okubide. Mutabani we. Omunyo nyola Catherine kusasira angabo ya kula. Omunyo nyola Catherine kusasira angabo ya kula. Duwacho uswaza. Omukazi. Eya sala okwogera naawe oba yasala okutta ekyama naawe eri abaana be oba eri omwana we omanye ebintu bino Catherine kusasira ayinza okusonyiwa n'omwana tajja kusonyiwa abaana tebajja kusonyiwa opimyemu denja joleseo wakati wabba wako sasireka. Opiniemu nti kusasira inaba business partners ile. Orabo mwono ni remiri. Opiniemu nti wawana bano. Omwana ono gonyo nyole bikwata kunyina. Agenda teka chifana nchimu mama we. Igwe, olowooza kunokuba oluzi webase ne maama w'omwana nti omanyi nnyo maama oyo okusinga omwana. Njagala nkutegeeze mwami Bindeeba. Jerinya nkutumira Mr. Anas. Ate seri yaffe eri ekisiraamu. Wabula Anas afulumye obubi wentegeeza kasajja gwoli kagwagwa mami wa alabika nga yali ageze mukazi watukutya abanku ne bamufunisizayo olubuto obanga olubuto yalufunira mu toileti obanga webaali bakuzala bakuzalira mu toileti oba muki yalo kuba naali gamenti bakuzalira mu lusuku naate ffe bebazalira mu lusuku entegeera yaffe mwana eriko plus. You need to respect women. More so, you must respect the kids. Junior ne bwabeeranga yakula n'asajja kula abeera mwana eri maama we. Alina byateetaaga kumanya ku maama we. Kasajja gwerekerawo okuswaza abantu. Kasajja gwe lekera okukaabya abantu. Kasajja gwe nkubuulira amazima oba oli wewe obo. Kasajja gwe olimba. Nze njogedde ne kusaasira. Ng'omukazi talina na bigambo ali mu maziga. Pressure zaamukubye. Kathe taina chivade chonati mwuradi wa pressure. Ni pressure za amu kubie. Walu uru na kuruwezo kwa jisamu uramu. Na ugama ati mwutufu.
nejuso na kuwe na manya mkwano kwa begundi. Ne katari ni kusasira. Esa wazino ye juso na kuwe ya manya ilinja viindeva. Kubanga you are a disgrace to her life. Oringo mugure, gwebagula antikendo destroying family. Ya kusasira, tenga tosobola kumuwasa. Mukazi reipi, alimu kuzanyabi na Uganda vye. Mukazi watu apambana na agena ku TV. Afunaka santa aliso mwana guwamuza alamu. Wamuli imbo gena mutu wala Amerika. Nenga atena uochimanyi. Mu Amerika tosobola kutwala wadda akamiyo. Toina status. Reipi wajana yu wano mungudu wa Obama wali mjitaru wano. Reipi yeye sabira visa nga personality akola ku TV. Sigo wa musabira visa. Chente geza ntino you nothing. Kasaje guo nyiza. Izeri ya kusasira tebi numa. Kumori mkulu mundo mwakeza. Mwe mumanyi. Na yechi numa bebana. Akasaja ni kamufufutu balako.